mugamba mutya mwe nabali ku channel ya Fate kwa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Fate chemba sa mugere maso no jega tako chigenda kuwa kirungi nnyo neche likinga video kati waluwo eyambuziza ku ddagala lino eliyitibwa Muleke eryo lye mulaba waluwo yali mbuziza busokera ddala yambuziza nti eddagala lino liendaba lyeryo eribeera kubugwa eribeera kamagwa ninjagala muddemu Muleke taliko magwa Muleke taina magwa ekintu ekirala ekintu ekya kyenjagala okubanyonnyola mwenna abalaba eddagala lino eriyitibwa Muleke Muleke enkula gye yakulamu ali mu nkula nga bona alaba ekisubi ekigenda ku kyayi oba nga bona alaba ekisagazi wadde ekisagazi kiba n'ennyingo oba nga bona alaba ekikajjo nkwegamba enkula gye yakulamu tutunuulire nnyo ekisubi ekigenda ku kyayi yenkula gye yakulamu ekisubi ekyo kigenda ku kyayi kiba na majimbi tekiba na magwa njala okiwulire bulungi gwe yabuuziza ate nono gwe bayita Muleke naye afaanana ng'ekisubi oba ali mu nkula yeemu nga bona alaba ekisubi ekitegedde kati ekintu ekikula bwekyo tekitonde ekitonde ekikula mu nkula bwetyo tekibeera na magwa kibeera na majimbi oba ne kibeera nga kisala ene wasemba eno gyolaba ne wabanga wasala nobeera nga wasala nga wokwatako oba n'okeyisa ku mubiri nga kakusala naye ono ye gwe bayita Muleke ebyo natabirina tasala ate tayina majimbi okitegedde tayina majimbi ate tasala lwakuba ye alinamu obukuubo obwa white obwola bulinganga obwa white white obwolaba kyekyenjawulo kyalina ku bintu ebirala ebimufaanana bwe kitya bwe kiri bwato bwafaanana mulungi nnyo ekintu ekyakyenjagala obbabuulira eddagala eryo lye mulaba ddungi nnyo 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 oba ng'obadde ofumba ddagala lya musujja oba ofumba ddagala lya ssenyiga eddagala lyonna ly'oli mu kufumba nkusaba Muleke oyo omuteekemu teekamu obukoola bubiri eyo nakuteekamu bubiri oba ofumba lya musujja teekamu obukoola bubiri oba lya ssenyiga teekamu obukoola bubiri eddagala eryo ddungi nnyo eriyitibwa Muleke ddungi nnyo ku ndwadde ezisinga zonna z'oba olina ddungi nnyo okuliteeka mu ddagala eryo ly'ofumba n'ekintu ekyanabagamba nti singa obeera ng'obadde olina olugendo lw'ogenda okutambula tugeze ova Masaka odda Kampala ova Kampala odda Masaka tekikugaana kukwata era bukoola bubiri n'obuzinga bulungi n'obuteeka mu nsawo yo ensawo eno ey'empale omusajja oba gw'omukyala ensawo yo bbaaga n'oteekamu obukoola obwo bubiri oba ogenda kutambula bulungi oba ogenda kutuuka bulungi gy'olaga bwe kityo bwe kiri ebisinga nayo bagamba njigadde nziremu ono eyabadde abuuza ku nsonga eyo Muleke oyo oba eddagala eryo abasinga muliina ewaka mulisimbanga ebimuli ate obuzibu bwe kalina tekafa kyekyo bwe kityo bwe kiri eddagala eryo mwe liri erigumira embeera ebeera embi n'embeera ebeera ennungi kati ono Muleke naye ali mu ddagala eryo erigumira embeera nga bwe nabagamba nti eddagala erisinga okugumira embeera bwetyo ng'omusana we gwaka nga mungi terifa enkuba ne weetonya terifa ebiseera ebisinga eddagala liba nnyo lya mugaso nnyo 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 bwe kityo bwe kiri mwebale nnyo okubeera ku channel ya Fate wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Fate chemba sa mugene maso no jega tako kigenda kuba kirungi nnyo mbaagala nnyo mbeere bulungi mweraba.